Weewaawo bantu batonda tubeere n'essenga w'omutima gwaffe. Guno omwaka mbasaba tubeere n'essenga w'omutima gwaffe. Tubeere nga buli kye tusalawo tusooka kuwuliriza mu mutima gwaffe. Weewaawo okukkiriza, tubeere n'okukkiriza mu mitima gyaffe nti buli ekibaddewo osanga kyekyo ekiteekeddwa okubeerawo. Beera n'okukkiriza mu mutima gwo. Tubeere n'okukkiriza. Ekirala tubeere okutendereza n'okwebaza Katonda akutuddemu. Tubeebaze ku lw'obulamu bw'olimu kuba abamu si balamu. Tubeebaze abamu bagenda okufa nga tebategedde ensonga lwaki bajja kuno era bajja kuddamu bakomewo. Abamu bagenda okufa nga batemudde bannaabwe era bajja kuddamu bakomewo basobole okumaliriza ebyo ebibi bye baakola, okwejjeerera ebyo ensobi ze baakola emabega. Abamu beetuga, abamu beewa obutwa. Manya nti oyo yonna yenna omuntu akola ebikolwa ebyo era bajja kudda yejjeerera ensobi ezo. So gwe weebaze olw'ensonga nti oli mulamu era essaawa zino owulira eddoboozi lino erya Nakiboneka era ng'essaawa zino osobola okutandika kati nawejjeerera ensobi zonna zozzenga okola mu bulamu bwo obw'emabega. Kuba tomanyi mu bulamu buki bw'oyiseemu, wazaalibwako mu nsi zonna eziri muno mu ggwanga, zonna zonna wazizaalibwamu. So oteekeddwa okwejjeerera ensobi ezo zonna zozzenga okola ate era Omutonzi asobole okubeera nga akusaasira. Weewaawo kuba bingi tubiyitamu, ne tuyita mu kubonaabona okw'enjawulo nga tukola lubaale waffe ne tutamanya nti emabega gye tuvudde bingi bye twakola, bingi bye twakola. So tuba tuteekeddwa nakyo okukimanya nti buli mbeera atuukawo wabeerawo ekigendero lwaki etuuseewo obudde obwo. Wabeerawo ensonga lwaki etuuseewo kuba tumanyi bulamu bwo bw'emabega. Ensonga lwaki mbagamba mwezuule, mwogere n'omwoyo wammwe ow'omunda ajja bbabulira obulamu bwammwe bwe mwayitamu emabega. Olabe nti ddala kituufu emabega nali bwe nti bw'onaategeera amazima, ekyamazima tujja kuddamu kukola ebyo by'okola, tujja kuddamu kweyisa bw'otyo. Ensonga lwaki mbagamba muwulirize nnyo omutima gwammwe. Weewaawo Katonda ali mundaayo. Katonda Namugereka ne Maama bali mundaayo. Toddamu bawuliriza bweru, banoonyeza bweru. Nedda, okusalawo okwo kwonna kutudde mu ggwe. Osobola okwerangirirako ebibi era ne bituukawo. Nkugambye osobola okwerangirirako ebirungi era ne bituukawo. Mubeere n'okukkiriza mu mitima gyammwe kubanga oli Katonda. Lwaki oli Katonda? Nti osobola okwogera ekintu ne kiba. Osobola okwogera ekintu ne kituukawo. Kati ate otegedde nti oli Katonda. Ate oyogedde nti bannange kati nze oba nsobola okubeera kino. Kugamba amaanyi gwennyini ne gakuggwaamu n'ogeggwe oba n'ogejjamu oba n'ogeggweramu oba kugamba niweenafuya. Ndowooza nkyogere bwe ntyo okubeera nga weenafuya mu mutima gwo. Nti bannange embeera gye ndimu oba nze ndibeera bwe nti ye bannange omunaku alabye era gy'okoma okigamba nti ndi munaku era ojja kubeera munaku kubanga nkugambye oli Katonda. Ebyo byonna omwaka guno byejjeemu, nkusaba obyejjeemu bw'oba ng'obadde olina ebirowoozo ebyo. Nze ndi munaku ye bannange leero omuntu anaafuna ekyokulya. Oli Katonda. Oli Katonda. Weewaawo ebyo byonna ebirowoozo mu byejjeemu. Guno omwaka tetubyagala ate muzuukuse obw'omwoyo bwammwe bubabikkulire ate temutuula kubanga tubikolera bukolerezi. Obw'omwoyo tubukolerera naye ate gwe kennyini teri agenda bukolera mulala. Nedda gwe kennyini kuba buli omu alina olugendo lwe. Oba olina mugandawo oba olina ssengaawo togenda kumukolerera lugendo lwe. Nedda gwe kennyini gwe olina okwekolera olugendo lwo naye yeekolera olugendo lwe. Kuba buli omu alina ebibi bye era buli omu alina omwoyo gwe ogumutuddemu. Weewaawo omwaka guno
nsaba omutonzi buli omu amulungamye era buli muntu era buli katonda ampuliriza abeere nga ayogera n'obwa katonda bw'omutudde munda. Era guno omwaka nsaba tubeere nga tutambulira ku mutima, omutima nga gwe gutuwa ebyo tuteekeddwa okubeera nga tukola. Weewaawo